memories, create memories eri mchalawo oba eri omwagalwawo. Nebe muba mukyekwana. Waliwo memories omuntu oweza agenda okujjukirako. Watambulako dina ye. Wagenda ko dina ye au tunomala nayo lunaku lulamba ng'essimu ojijje nako tebakukubira. Mubibulira. Tebya kubira. Wabula oli naye. It's only her. Yeah, it's only her. Kakati, ojata ndiko kula wateka tunda yakula wachana nga bambi bangu nyo. Badja yo mangu. Feelings is the way Boba vayo mangu. Ensonge endala. Atenga nkulu. Bera open yiri mchala wo. Echi intu echo chukulu nyo chitulete dobu zivu maka. How open?